Atemwatekwa okufa kw'omukulu jakana Nadduli kulese bannayuganda n'ebibuuzo ebiyitirivu ng'essaawa zino buli omu yeebuuza ekintu kimu lwaki omukulu bamusanze afiiridde mu buliri oluvannyuma lw'okuba nti ate yali yaakaweebwa bbeyiro okuba ng'avaayo mu kkomera bannayuganda bangi ebibuuzo bikyayitiŋŋana buli omu akyebuuza atemwatuye omukulu Secretary General oba SG owa National Unity Platform eyali agenzeeko emabegakaawo mu kkomera okuba ng'atemwatu alaba ku mukulu ono paka lwe baamuggyayo omukulu Lewis Lubongoya yavuddeyo n'agamba nti atemwatu yeewuunyizza nnyo okuba ng'ate afuna amawulire enkya ya leero ng'ate munne amanyiddwa nga jakana Nadduli okuba ng'ate yasangiddwa mu buliri bwe ng'omukulu afudde n'agamba nti nayogedde naye ku lunaku olw'omukaaga era mu kwogera naye jakana Nadduli yabadde mu mbeera nnungi era yabadde asawundinga ng'ali bulungi n'agamba naye ate mwatu yeewuunyizza okuba ng'ate enkya ya leero afunye amawulire nti ate kyaddaaki omukulu yakutuukidde mu buliri n'agamba omukulu ono twabadde tupulaninze okuba ng'ate amuyicheno yenyini nziramu ne musinkanako nendaba mbeera ki gyalimu naye ng'ate mwatu sisobodde kubanga ate nkikola oluvannyuma lw'okubanga ate ye yakutuse mu mbeera eyo wasoma ku comments wano waliwo maweje media ate mwatu yavuddeyo n'agamba nti Frank Gashumba is too happy naye mujja kusasula with the time rest in peace Nadduli till we meet again endowoozo wulira abantu batandise okujjayo obusungu waliwo amanyiddwa nga wamala balunabba omukama katonda seeds of torture kino kitalo ndoza owulira oyo amanyiddwa nga wamala balunabba ndi ku posti ey'omukulu Lewis Lubongo yajja ataddeyo ate mwatu endala yino obusungu katulindeko bwepike one day tulibwolesa oyo amanyiddwa nga Samuel Muwonge omulala gambye Ada Sunshine I listened to him speak yesterday and he was very alive watched him on Zoom yesterday and he was very alive and looking healthy and not near death something fishy is not being told us this is very shocking and annoying ndozo wulira abantu banji buli omu alaga utali bumativu ku nsonga y'omukulu ono okufa naye tugenda kumawo tukuwe updates endala ku nsonga eno likinga commentinga era subscribinga.